kwemulugunya ku ngeri y'okusasula eyaba UTC erebana aba transmission T-Rain abantu byayita bibanja byabwe. Basasula emiwendo mikadde, bakozesa abantu babasasula tebababuulira information, bajja ne basasulako katini abantu tebakozesa abantu buli muntu n'amanya information bagihidinga. Kati bwe kusalawo tugezezaako wansi tubayita bajja naye tebatuleetera feedback, bajja ne bagamba tukomawo bakomawo ne bakola byera. Kati bwe kusalawo ne tugamba katugende wa speaker ensonga bagiteseko ku parliament oba kisoboka oboolyajo lujja kujja ekisingako waffe tulemereddwa ku nsonga za wansi. Bali kukozesa mu ngeri ey'okubala abantu baife n'okubasasula, okugeza bali kukozesa emiwendo gya 2009 okusasula mu 2012 wewayagana nga baabala omuntu nti enumba gye bali kumenawo egyamalawo busa waabiri ng'akasawo bakabaza omutwalo omulala n'akakaaga, olwaleero semi nti ali kugula emitwalo esatu aye nga bali kugiira ku ekyo kye baabala nti bajja kuwa busa waabiri ng'abiri obo babaze ku mutwalo omulala n'akakaaga, kitajja kusoboka. Tibali kufaayo, bali kujja mu maiso n'okutiisatiisa abantu baife nti bwe bataageme kyekisidde bali kubawa bajaviiramu awo. N'ensonga lwaki tukirese ewa sipiika nga tusaba bakite bakite ku floor mu parliament bakiteese okuba n'ababaga amateeka basobole okutaasa abantu baife. Kugamba ha bintu bya compensation y'abantu abakwasirwa amashanyarazi agamera mahiru kurugambarra tujana district sezindi ahabokuba abantu abokora by'amashanyarazi aba UTCL ine bintu ebibakora ebitwikiriza ine nabyo mbe barebe values ezibakorise aba UTCL compensating abantu bagarike bagambira aba UTCL kongeza mihendo yabe bakorise abwenshonga nanka values ezibakorise tizambara district tukumanya ibazihire ntwenda speaker atuyambe abe nche yakora a directing aba UTCL korise binte bishikire. So I will ask my legal officer to recast this document, and then we shall present it to the House, and then maybe you can come and be invited for a public hearing.